Mwebala abalungi okubanga ate mujaje komide konatera ntuse okubanga nyongera okubaweereza mu ngeri mu ba endala ngenda kutandika n'omuyimbi wa gospel Daudi Mugema ono nga yeetaaga essala zammwe wamu n'obuyambi obw'enjawulo okuba nti munange ajjanjabwa oba afuna obujjanjabi oluvannyuma lw'okubanga alumbibwa ekirwadde ekyakookolo ekimulidde amagulu okubanga ate kigamalawo so nga ate bwenkuzaako ku mukyala amanyiddwa nga Queen J ono nga kati essaawa eno ye president wa TikTok. Omukyala ono alina amawulire gatuleetedde naddala abazadde abalina abaana oba oli waka oba tuli waka kikakatako kubanga ate okuuma omwana w'obbotiribiri. Buli muzadde sooka owulirize ekirango kino. Buli alina omwana mu kaseera kano wandibadde olinda koleka omwana oyo n'ataayayo oba n'atambula yekka. N'oba toli Uganda tegeeza omuntu alina omwana wo. Olw'ensonga mu kaseera kano kyakuwamba baana na kubatta. Mujjukira omwana gwe Nalanze Shadrach ennaku 2 emabega ow'emyaka 4 n'asangibwa enkeera ng'attiddwa. Mu kitundu kye kimu baakattawo abaana 2 era abawala. Ate babatta enzita y'emu abazadde nga mubeera ku Bombo Road. Kawempe, Kizingiza, Kiteezi, Kabaga, Kidokolo, Kawanda. Omwana gwe baseggulo yabadde abeera Kawanda bamutidde mu kifo kimu kye battiramu oli bakiyita Kizingiza ne leero gwe bassa abadde abeera Kidokolo. Basooka bakwata ne babattisa empale zaabwe. Akalanga akalala Kadama Munafa buliddwa abaana be badde babeera Iganga badde bagenda ku ssomero be bali mu uniform omu bamuyita Innocent omulala bamuyita Crispus. Abalabyeko tegeeza poliisi ekuli okumpi. Mikwano nga bwe tusoma obubaka buno nsaba twegendereze. Abassa abaana bano baleseewo ekibaluwa kikiro kitwala omunaku nti bakyatta abaana abalala bangi. Mujjukire bano bakatta kati twakafuna amawulire g'abaana 3 2 bo nabo baabuliddwawo ekitundu kyekimu. Abaana bano babatta enzita y'emu basooka bakwata kubatunuza mu mbuga za sitaani namaani bakwata obwali bwabwe obw'omunda bwe babatugisa. Mujjukira ekikwekweta ekyaliwo nga batta abakazi namaani basonsekamu ebiti era nabyo byatandika mpola. So nze nonnandise poliisi eveeyo ku nsonga eno ate yongere n'obukuumi naye nga poliisi bw'evaayo naffe ng'abazadde n'abo bwe balekera abaana bannange twongere okutunuulira abaana bano twetutuma abaana tetubaleka ttambula bokka na bokka ku makubo. Mbeegayiridde mikwano kino kyo kitabuse. Togikwatako atusse okubanga ataddamu essaawa yonna anti wenjogera Ssaabawolereza wa gavumenti Kiryowa Kiwanuka avuddeyo bw'atyo n'ategeeza Paalamenti nti essaawa yonna gavumenti ereeta enkyukakyuka ez'omuggundu mu ssemateeka w'eggwanga era nga mu kaseera kano minisita wa ssemateeka Norbert Mao yakuŋŋaanyizza obuwaayiro obuwerako ddala 73 obwetaaga okukyusa nga yabuweerezza dda mu kakiiko akavunaanyizibwa ku kwekenneenya oba okwekebejja amateeka ka Uganda Law Reform Commissioner. Okubanga ate kagekenneenya bulungi ono agasseko kubanga ate ategeeza nti Mao yasisinkana dda n'ababaka ab'enjawulo bakubaganye ebirowoozo ku buwaayiro obw'enjawulo era nga bateekateeka kubanga ate basisinkana ababaka abalala. Omubaka Honorable Francis Zake ayongedde okubanga ate akangula ku ddoboozi ku nsonga y'abasibe abamaze ebbanga eriwerako ddala mu kkomera okuva ku sayidi y'ekibiina kya National Unity Platform. Ngambyo chairman akulira court martial ne mugamba bwe batuwanze bajje yabunze nyingireyo mbereyo gy'emyaka tubaga ffe ng'abakulembeze batuyingizeeyo batuwa abaana b'abantu abo kuba ffe ng'abakulembeze ffe bino twabyewa ne tugamba tugenda kugendayo tuvuganye gavumenti eno tugijjeko bwebanga tetugijjeko wakiri bakwate mu ffe baleme okukwata abantu ba bulijjo kuba bo tebalina amaanyi ffe ng'abakulembeze ffe tulina amaanyi ffe tuwewaayo nga saddaaka okubanga tufiire eggwanga lyaffe nze nga Zaake mbagambe nze munkwate munteekeyo abo mubatuwe kuba tebakisobola kikola ekyo wakiri kola ekyo kiri mu mateeka kuba byonna byonna bikolebwa bya buswavu bimenya amateeka era nga tubivumirira kubanga ko terina kweyisa bweti tebalina kubeera mu kkooti y'amagye. Ne kansala gwe bayita Muwanga Owen olwaleero kansala bamusindise ku rimande ekitalya ng'alina yenayina ebinubule olwaleero kye bamukozeeko bamukutte ne bamuleeta wano kuba bulijjo tubali tumusaba okumala nga tennaku 3 olw'okuba balooya baffe badde bataddeyo episcopus ne basalawo okulaba nga bamuleeta wano ne bamulimandinga naye nga yenayina mukube era bakikoze ngera kamera tezimanyi nga ne balooya baffe tebabakiriza kuyingirayo ne bamusindika busindisi kakiba kitegeeza kati twagala kujjayo bakadde abamazeeyo emyaka 3 ne kati balina gwe bakuttulwayo kati batandise kubakulembeze basookere waakiri ku pulezidenti waffe Kyagulanyi gwe bamusooka okukwata bwe mwanga mulowooza nti bano abantu
batuju nonoza abantu bano balina mundu musokere ku president wa Fibai commander in chief ow'abantu ba bulijjo kati oba temusola kubanga bukola ekyo mutuwa abantu baffe twagala abantu baffe mulekerawo okubonyabonya abantu baffe. Ensonga za pressure nga zimaze okuba nga tezituka yassa tulengera akaunti eraga nti ya Buganda ku mukutu ogwa X abangi gwe mumanyi nga Twitter ng'ewooninga omukulu amanyiddwa nga Fred Kajubirumbuye era nga mu bigambo byabwe bawadise ne bagamba nti we now send our warning to Fred Lumbuye tukoya abantu abavoola obwakabaka bwaffe awo nno baddayihadi ba Lumbuye ne bavaayo ne bawalabula omuntu ono yasose yamugambye nti you're becoming nuisance. Mayiga once told us Kabaka was suffering from allergies. It was Lumbuye's effort that forces Buganda to take action. Ono n'amala n'agamba omulala wansi nti Kabaka baali bamutta ng'oliwa omanyi Fred omubiri gwe yayiwawo bw'ate bwe yamutegeezezza. So mu ngeri emu oba endala bagamba nti Lumbuye yateeka ettaffaali ddene ku Buganda ate nga ye omukulu amanyiddwa nga Fiki Gaza eyabadde akeddwa okuba nga ataakwatibwa ku nkya ya leero gye buzibidde nga ali free oba nga ateereddwa gonno gaba mawulire malungi. Gravity Omutujju yagalinye gye gava oluvannyuma lw'oluyimba lwe yakozeho okuba nga ate luggibwayo ku YouTube channel ye olwo nno baba bamukubye strike. Kaakati no ne famire y'omugenzi Paul Kafero nayo evuddeyo wabula nga bano ekibajjeyo kwe kuba nti omukulu n'alina ebigambo bye yayogedde awo ku Bobi Wine ebitaabadde birungi oba oliawo ku saidi yaabwe. Omukulu avuddeyo nga yamanyiddwa nga Swaz Kafero n'awandika ku kibanja kye n'agamba nti becoming a public nuisance is so shaming. Years ago when I met this Gravity Omutujju guy, I saw a real humble struggling youth wanting to make way in life. So we let him go away with redoing our father's Walumbe Zaya. Long living it without question or even pay at all. As time flies, you, the public, gave him all your attention till he became a shame. Bobi Wine redid the Dipo Nazigala song and even took the initiative to look for us and paid during our struggling days in high school. Awo natulaga ekifaananyi bwe baapozinga ne Bobi Wine we yali abanoonyeza okuba nga ate abawa ku kasente. Yayongeddeyo n'agamba nti you did our daddy's song and you didn't even pay a single penny and you even sang vulgar words that were not in line with the music. On top of that, you even used our father's image in the video and his real voice to support your cracked one. So as a family, we've decided to put down the Walumbe Zaya song you redid off all your media platforms. Okiwulidde ekintu ekyo. Amugambye nti munnange webituuse kati ofuuse ekitagasa era ofuuse ekiswaza. Emyaka egiyise nakusisinkana era nalaba omuntu omuto yalina essuubi munaye ng'agezaako okuba nga ate yeeyiiya obulamu. Wakeera ku makya n'okwata oluyimba lwa tata waffe n'oluddamu nga toyina gw'osabye olwa Walumbe Zaya. Era tewolina gwe wabuuza, toyina gwe wasasula. Wabula ne tubiraba era ne tusirika tetwakusaba yadde 10. Bw'otyo wagenda mu maaso okuba nga totandika okumanyika mu bantu era abantu batandika okukwagala n'okukuwagira. Naye kati ofuuse ekiswaza. Bobi Wine gw'oliko bagwoyogerako. Yaddamu oluyimba lwa taata olwa Dipo Nazigala wabula ng'ono yatwala obuvunaanyizibwa okutunoonya ffe ng'abafamire n'atusaba era n'okutusasula n'atusasula era nga mu kaseera we yajjira twali mu high school oba mu secondary naye nga ssente tuzeetaagira ddala nga bw'okiwulira kubanga twali tuyagayaga. Oluyimba lwa taata tewakoma awo wagenda mu maaso okuba nga ate oluteekamu ebifaananyi bya taata awataali lukusa lwaffe n'ogenda mu maaso n'okuba ng'oyongerezaako eddoboozi lye lisobole okuyambako ku ddoboozi lyo eritategeerekeka. Ekyo nakyo twakiraba naye era ne tukireka kubanga twali munaye tumanyi nti weeyiiya. Oluyimba waluwemuliramu ebigambo ebitaalimu so ne ku lw'ensonga eyo olw'okuba nti kati wootuuse osiiwuusa empisa tugenda kubanga tukuba oluyimba olwo kye bayita copyright buli ku mukutu gwo we luli lubeere nga lukola ki luggibwayo era nga bwenjogera bagenze dda ku YouTube oluyimba olwo babeera nga ate nalwo balustrikinga nga wekyakoleddwa ku luyimba lyeri lwe yagambye nti Bobi Wine yakoze ki yakubye. Kaakati nno waliwo bendabye nga bagamba nti kati bwe mulukuba olwo n'abaaki n'asalwa n'afiirwa mukwano
kibeera kimu affecting era kiyinza okuaffectinga ennyimba ze endala zonna mainly wano ku YouTube kubanga kasita ofuna strike 2 bwe ziti mu bbanga lya myezi 3 oba obuzaayo strike emu yokka channel ebeere ng'ate bagitwala tojja kuddamu kubanga ogirabako ebeera terminated completely kitegeeza nti n'ennyimba zo zonna ezibaddeko ziba zikola ki zibulirako otuuka ng'oginoonya nga tebangayo so ne ku lw'ensonga eyo waali alina strike eziri fresh 2 abuzaayo strike emu bweti channel ebeere nga etwalibwa weewaawo ebya gravity omutujjubyo tebiggwa malojja omukulu amanyiddwa nga Mr. Frost mu mbeera eno avuddeyo n'agenda maaso okuba ng'ate agreedinga ekifaananyi kya King Saha oli owedda ne Gravity owakaakati bw'atyo n'awandikako ebigambo ebigamba nti kaakati engeri gye kiri nti bamaze okudiliitinga ennyimba zo 2 ku YouTube channel olw'okuba nti munnange wagezaako okukumpanya ekiddako kyakuba nga twogera ne King Saha otubuulire lwaki okozesa kkala ye eya tinti mu nviiri zo oba okiwulidde ekiyita ekyo eyo nayo bakoze ki bamulumbyeyo era bw'atyo n'amaliriza nga mugaa nti ajja kitegeera lwaki Mukama Katonda Yesu Kristo wamu ne Sitaani tebaawasa ki bakazi. Bwetuddako eno ye TikTok amanyiddwa nga Asha Kama yes finally yamaze n'abeera ng'ate asimulukuka yabazaalidde ka baby so mulinde content ajja essaawa yonna jjukira yabalayirira obutava mu kamera naye ng'ate mwana muwala amanyiddwa nga Anitaira yes ono naye akyagendera ddala mu maaso okuba ng'ate alombojja ebya SB4 era nga ayina we yavuddeyo awo n'agenda maaso okuba ng'ategeeza nti abasajja muli bazibu naddala mu Abafirika singa mwalinga abazungu omuntu n'omubuulirirawo nti munnange I don't love you but I like you n'amanya nti we muli kwesanyusaamu just naye nga tewali kintu kya bufumbo naye omuntu omumalira obudde omuntu n'omumalira ebiseera omuntu n'akuba future plans ng'amanyi nti munnange kuggwe kiwedde kyokka ng'ate ggwe oyina programu zondala nnyo weewaawo bo ba media in-laws oluvannyuma lw'okuba ng'ate balaba ebyo balina comments ze bagenze maaso okuba ng'ate bateekaawo ngenda kuyitiramu katono nnyo ate oluvannyuma tubeere ng'ate tugenda mu maaso. Media in-law avuddeyo bw'atyo n'awandiika n'agamba nti nzijjukira Annie bwe yali tannaba kuzaala waliwo omukyala eyavaayo n'agamba nti SB4 ayina famire ye endala era tekirisoboka ye okubanga asetulinga naani ne Annie n'agamba nti nzijjukira bulungi nnyo vidiyo eyo naye obuzibu sijjukira linnya mukyala oyo lye yali akozesa ono n'agamba nze nno yali adeetinga ne mukwano gwange n'omulala n'agamba nti nange yali yeebaka ne mukwano gwange era okiwulidde abo nno basatu banjawulo owakuna naye najja n'omugambo gwe era nga naye alumiriza n'agamba nti oyo Ssebunnya Rogers people don't change malaaya ate nnyo nze nakulaba kuva nga ndi mu form 3 ebujuuko n'agamba mwenzi nnyo tayisa sikaati asaana bakibanda hey he disappointed my cousin sister okiwulidde ekintu ekyo wabula nga wansi abo waliwo alaze obweraliikirivu naga nti olaba Naalongo bamwendako ne bamukola ebyo olwo ffe abatalina nyash naye nga mu mbeera ey'aba social media in-laws okubanga ati bangi bamulumiriza obwenzi so bamalayo naye nga bangi awo bamafiina nno ye mu mbeera eyavuddeyo n'agenda maaso okubanga ate abategeeza oba mwogera ki atwala SB4 kubanga mutabani we era n'abaana be bakimanyi mu kiraamo kye SB4 mwali era agenda gabana ku by'obugagga kawulidde ako nkakuddiremu mu kiraamo kye SB4 mwali era agenda kugabana ku by'obugagga n'abaana be bombi bakimanyi nti yazaala SB4 naye nga waliwo omuzungu awo gwe batuleetedde yes nga bw'omulengera mu bifaananyi abaana batandise okutematema awo omugambo mbw'oba oli awo SB4 gwe yazizza kwani ku Anitaira naye nga tekinnakakasibwa bulungi okitekedde naye nga ebifaananyi biwunzuuma bidde ne kamunguluza n'atera obbikwata nga tuvudde wa SB4 side eno ye Kididi ne Prince Omar kansuubire nti bwe mbogerako bombi bategeera ddala bulungi Prince Omar omukyala Grace Kane gwagamba nti ye taata w'omwana era ne DNA zaavaayo nga ziraga nti ye taata w'omwana so nga ate Kididi ye yali yeesiba ku mwana era nga yamaliriza ali mu kikonde naani ne Grace Kane kati oba omukwano baagugyeewa bano naye abayimbi bakyatuluka
instant naye nga kyekyo baabo bali babiri omukwano gubasaza muki mukabu nga bwolengera weebwawa yo omukyala Florence Nampijja bangi bamusonzemu olunwe oluvanyuma lwa interview y'omukuramanyiddwa nga Mzeyi Magala okuvaayo n'ategeeza nti alina omukyala ku BBS telefayina gwe yakubira essimu n'amweyanjulira bulungi ng'alina by'ayagala omugamba omukyala oyo n'amuvuma n'amuwa n'ebbaluwa naye n'amaliriza nga nti omukyala oyo ekyamwewuunyisa oba ekimwewuunyisa nti muganda ate yeddira nte so aga nti yandibadde tamukola bw'atyo abaana ne baga nti ani yeddira ente ku BBS ne bakizuula nga simulala ye Florence Nampijja ne batandika okukubamu emisumaali nti oyo Nampijja. Ye Munakatemba Bwana Salvador oyo naye yavuddeyo mu interview emu n'agenda maaso okuba nga atategeeza eggwanga nga bw'atayina wano muntu ayinza kumusobola ssente z'akolera era ng'aga nti ye ssente ezimubeezaawo azijja mu sheze ez'ebweru ng'atambuddeko eyo emitala w'amayanja naye wano e Uganda teri amusobola wa bbeeyi kubanga munaye ne bw'aba wakutegeka show ye abantu bakolera bali corporate baba bagenda kumuteeka nga mu Serena eyekololo mu bifo bityo okitegedde naga nti labo omulabanga ku show wano eri loko manya ajazze buzijja si kuyambako bakyalibe naye nga bo tebalina ssente zabasobola muwa eziyinza okuba nga ate zimugyamu. Gabadde mazaalibwa ga Rebecca kuyikiriza muyite Chosen Beke yaseranga obubaka bw'omuhabbatina okuva eri omu husband nga budde eri ew'omuwaifu bwagenze dda maaso okuba nga ate waliwo na bukabaaya omu husband ye bino nino bikusomera oyagala toyagala omu husband yawandiise n'agamba nti happy birthday Rebecca wange, you are the most treasured gift in my life and I'm grateful for every moment spent with you. A day with you in my life is worth more indeed. Mungu yakumpanga kirabo onjagadde onzalidde onzimbye n'ebirala bingi byonkolera mu buntu bambi nsaba Mungu atuwangaze ffenna ebirungi tubituukeko tuweesa abantu baffe ekitiibwa inshallah. My life would not be complete without you by my side. You've been with me through all the good and the bad times. Happy birthday, my love, my wife. Happy birthday to the love of my life. My wife, oba yakwogedde emirundi emeka Solomenti, my everything. Okiwulidde, you're so amazing. I feel extremely blessed to call you mine. I love you so much. Baby. I hope you have a day as special as you are. Obuwulidde obakobo. Ekibuzo kiri nti owuwa bukuweerezaako oba gwoli mu mitima gya kaluba temulina budde bwalaafu. Anyways, ebyo bye bimu ku ebyo omukulu dictator Amiru yagenze maaso okuba nga ate awandiikira omwagalwa we ku lunaku olw'amazaalibwa yugira nti ye kugage omukyala yamuyiwamu ki birthday party awo ki surprise kaakati omukyala taliiwo yagenda emitala w'amayanja ne jjajja mwami katulinde tulabe naye nga byonna kyonna kyanaaba amukoledde kijja kuba kyekyo. So katwagalize kwa gundi oyo amazaalibwa amalungi omwami amusiimye bambi bagamba etasiima ebula ajiwa naye nga ngera kubanga ate olunaku ndowonzika ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Bobby Young Yasoni yavuddeyo n'agenda mu maaso okubaako by'asomesa omukulu amanyiddwa nga Khalifa Aganaga nga Khalifa Aganaga agamba nti ye struggle yagivaamu yagibalekera oluvannyuma lw'okubanga mbu omukulu amanyiddwa nga Fred Kajubirumbuye yali amuliisa kakanja buli lukya n'agajjo wayi wanyo waawo n'ava mu kintu so ne ensonga eyo gwengera okuba nga ate mbasibuza naye nga kantwala omukisa guno okuba nga ate mbebaza bambi babipenzi mwenna mwebale okuba nga ate abateekawo bu comment abali mu kamoli abalikinga abafollowinga kwegamba abaviewings mwebale nnyo mwebalire ddala bwetyo n'ensinzira nga nti mwenna abali mu UK mbatumiddeko bipenzi byange biri mu USA mbitumiddeko abali e Japan abali e Canada abali e Korea abali China ninayo abali waneeno mu UAE nina abali Oman nina abali e Qatar nina abali wane Uganda nina abali mu abali mu Kenya Bandank USNSU naye mundeke nina abali wali e Rwanda Tanzania bambi mukola kyamanyonyi ddala mubeere bulungi kambagalize kire kirungi mweraba naye nga mugamba mutya ansubire nti muli bulungi madde mpita ayita nensanga comment ya muganda wange Khalifa Aganaga Khalifa Aganaga ogambye niba nange wana Uganda tuyina ekizibu
Ekichi hati muganda wange bwongamba nti waliwe yakugoba mu struggle wallahi nseka n'okuseka nze mu struggle najja bwogu omu era tewali muntu asobola kungoba mu struggle tewali nakyo osobola kwogera nekinyiiza nenva mu struggle bannange nga banjogeredde ebigambo nga banvumye ebivumo oshegera nenemeddeko zaate bwe mpulira ng'onanvuma kiraga nti ndi w'amaanyi ndi w'akabi oshegera era kimpa amaanyi nendwana nswaze omulabe wange zenina byenkola nenga kino kankikole okuswaza omulabe wange alowooza yali alowooza nti agenda kunkuba anteeke ku ttaka aswale atuuke ekiseera agambe nti kano tekasoboka muganda wange President waffe yayimba akayimba nti bw'oyimirira ku mazima oyimirira bw'omu okitegeera kati bw'oba omanyi nti gwe kyoyogera ge mazima oli ku kituufu lwaki ate omuntu asobola okwogera ebigambo n'ebikunafuya n'ova ku mulamwa muganda wange weebereremu nze tewali alina kyasobola kwogera nekinzijja ku mulamwa nentuuka ekiseera nenyiga nengamba kambiveeko waca tekiriyo ekyo kyo tebakusiba ssente ate oba ngamba ne bwaba president mwennyini nga bamutaddemu ebigambo manyi aboogera gye bali ne bamugamba kino ne bamugamba kiri natuuka ekiseera nagamba kweri olowooza ono omwana bamuwayiriza ono amuwayirize noono nooli natuuka ekiseera nagamba soko oyimirire sisobola bivaako sisobola mwesibako nkwesibako yani tuvudde eri yonna tutuuse wano mukati boy mama manyi okwesiba ku muntu kati bana Uganda tulina ekizibu kimu tulina ekizibu kimu tabantu abamu bajja babalabe bajja mu struggle batulabe kati ono bwamugamba nti soko oyimirire nga tebakyamulaba gamba kati ate kyenali nnoonya si kyakiraba kyenali nnoonya si kyendikwa baboyi bw'oba oyimiridde ku mulamwa ng'omanyi nti oli ku mulamwa gwa kununula nsi yaffe lwaki oba onafuwa saawa zino kyogamba tutuuse gye twali tulaga mubeeremu baboyi mubeeremu kwe baleke bavume mwe mulina ekintu kye mutamanyi nti dictator asobola okukozesa omuntu yenna n'amubateekamu nga y'omulamwa gwe gwakuba nafuya kubateeka ku ttaka oshegeera kaakati bwe mutabeera bagezi bo yaba abawangudde tisobola tosobola kusanga nga nvuma gundi simanyi z'omulamwa gwange gwakununula nsi yaffe Uganda ate nga amanyi omulabe wange alyogu ye Museveni kati gwe basindise Kacero basindisani mwe bamanyi mufera mu filimu zaamwe mufa nga mbalaba tofiira mu movie boy just bongo sondetere diversion mbusimanyi hato yinzo kundetero oyo ate nengamba akaleka mufuule kyali wange ng'omulamwa gwendiko kumunafuya mulete zisawa zino abangi base simanyi mbega gwe kale kabeere mbega nika tifogenda tubega kochi fabatayina mundu ze tukukusa fabatayina byakulwanyisa obogenda tubega kochi tubyogera mu kamera nti twagala kujjako na kyemalira kakati kale leta mbega jabe genze mugambe gendo gambe bosiwo tuli kumulamwa gwa kumujjako oba tutya fete tugenda zikiza kale atwale gunde eyo message eyo sema mbega tetubatya sembega sikutya jangwe wange singa tulinayo mundu ze tukweseeyo njitwagala kujja tumukubya onandigambe mbega ajja tegeera gundi gye tukola ki ife tugamba manyi g'abantu bana Uganda tukwataganire wamu oba wa NRM oba wa FDC oba waki tukwataganire wamu tujjeko akasajja tugenda kujjako na kyemalira ng'oli omu muganda wange era nze baganda bange abamu mbatunulira nengamba kati bano ebyaddala bwe tubanga twagala kujjako na kyemalira tugenda nakukozesa ababe bennyini okozesa ababe bennyini na kyemalira noga akati mumanyi mwaba mutegeera mwaba mulimu abo bennyini betugenda okukozesa tujjeko na kyemalira naye batugamba nti ono alabika baboyi muzuukuke twagala kujjako kasajja tugenda kukozesa abaako bennyini mukitegeera baboyi people power tenga teri kuzikiza. Hello.
Yes. Ndirejo lirota. Wamanyashi? Nakumanya shinda nkakumanyira nkai. Amazina ninye turyasingura Ronald. Wonenda nkuyambe ki? Maza muharaho nturaga ndakwegumba narenda nkushwere. Kushwera nyowe. Iwe mpaho. Wanjira barakwetoa? Turyasingura Ronald. Ine myaka engahe? Ine myaka 2 na mushanju. Eshagama yawe ni gurupu ki? Shagama nje ni gurupu A. Oine cyo mu magara gawe? Magara ganje nyine rukundo kandi girukundo yenyine nenda kugihereza iwe mpaho. Urukundo tipa kitekaga mu safiriya ndi kumanyise biko atari inene sente. Nyine motoka. Nkombeka. Enju yaho njine na Eristede mugenu n'amakamarunji ni motoka ndevuga. Oine sente zingahe ha account? Nyine miliyoni 11. Nakwikiriza. Ngwe bari munonga. Ngenu nenda kubuze uri ready nkaryari ngwe ntekanizo mukwakanga nkananga. Okwa katano. Okwa katano? Arenda tukuru mukwa kabiri. Okwa kabiri kwahireho. Tukure mukwa kashatu kare. Kare naikiriza. Ngwe bari munonga. Konkasha. Abazire ba umukureba kwawo barabasa kwetaga nkashingisinga naki. Nko bukade nka 5 nente mukaga. Zone zijya account murenda kuzimaraho ndabona 2 nentemu. Naikirizo yije. Kari we bari munonga. Rugasimu yanje.